zonna ez'omwoyo. Laba omukyala eyalina ennyota bwe yasembera, n'akwatako ku kanzu ya Yesu era yamuwonya. Singa okwata ku kanzu eya Yesu nawe amaanyi ge tegalemwa, gakuggyako ebibi. Singa okwata ku lugoye lwa Yesu n'obuwomefu, olwowona ebibi n'endwadde zonna ez'omwoyo. Laba omukyala eyalina endwadde bwe yasembera, n'akwatako ku kanzu ya Yesu era yamuwonya. Singa okwata ku kanzu eya Yesu nawe amaanyi ge tegalemwa, gakuggyako ebibi. Okuba sina kutandika kulala kwonna kwe nandisabye okujjako nga nfunye oluyimba olwo. Kuba kutandika kulungi eri omusajja ali very nervous. Era nebuuza omusumba engeri bakikola batya, how do you do it? N'obuulira ennaku tugenda mu weeks 10 and you're never nervous. So mbasaba mwenna abali wano, mbasaba amaanyi gammwe okusaba kwammwe kwonna, kubanga muli mu kubuulira omusajja ali very what? Natandika okubeera nervous bangamba nti ngenda kubuulira. Buli lunaku ogenda olowooza olunaku olwo. Era ogenda olowooza mukadde anakubira essimu agambe omanyi omusumba yagenda okubuulira bakuggyeeko. Naye bw'ojja n'osanga ne programs nga bazikubye nga kuliko erinnya ly'ogamba kati kiwedde. Tebakyanzigyeko. Ate nze okulaba omusumba tayingirawo neŋŋamba leero luno. Naye ate kyandikoze bulungi singa tajjidde ddala. Kubanga bw'obuulira ng'akutunuulire bw'ati oba kati nkoze ensobi. Naye nja kusaba Mukama Katonda ajja tuyamba. Amiina. Njala okwaniriza abagenyi abali mu ffe. Waliwo abagenyi bali bendaba, omwami oli simulabangako wano, nkiwa nti gwe mulundi ogusoosesebwa okubeerako wano.
kwaniriza ssebo nandibadde nkuwa ekifo ekyo naye sijja kikuwa kuba nange kyendimu kino nange bakimpadde bubu bwe bakuwa ebifaanana n'otandika ogamba oyinza okwekanga nga entebe bagikugjeemu naye ssebo kansubire nti wulira nga ali ewaka era bwe tunaaviirano nga Mukama akuwadde omukisa n'abalala bannaye bonna mukuliko eyabadde Uganda okuba okutambula si kwangu nze ndi musajja ntya nnyo okutambula naddala mu nnyonyi era nga mukyala wange singa wabeerawo eryato erigenda e Uganda nze nandibadde mu lyato omwo kumaba mu Kisibiri wandibadde tuzigenda naye mu nnyonyi omwo nkitiira ddala era mpulidde omukyalo oli ng'agamba nti yatuula mu nnyonyi nga bamaze ogikanika naye ng'amazzi awo we nandisigadde ewaka nenninda ennyonyi eddako sisobola kulinnya nnyonyi gye bava okukanika kubanga nebaza abayimbi oluluyimba olwo kuba luyimba lulungi nnyo nande ndowooza ku kyokubuulira bw'oba olowooza ku kyokubuulira olowooza ebintu bingi nnyo kubanga bayibuli nene olowooza abantu abalala bazibabuulira ennaku zonna olowooza ku bayibuli ebintu byeyogerako bintu bingi nnyo naye nga tibina bitukwatako naye naludde sisula kubuusa maaso ku bintu Mukama bye yakola Yesu Kristo ng'ali ku nsi kuno. Yesu yakola ebintu bingi nnyo byonna mubimanye ebyamagero bingi nnyo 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 byakola naye nalowooza ku kyamagero kimu kyokka bwe kiti ekyomukyalo yakwata ku kyambalo kye naye ndabanga ekyamagero ekyo kiri wadde okwogerako okujjako nga ebyamagero bya Yesu tobitutte mu consideration naye bw'otunuulira kyamagero ku kyamagero otunuulira ekyamagero kino nga kyali so special kusinga ku byamagero ebirala byonna bye nazze ndaba mu Bayibuli nandyagadde okwogera ku byamagero ebirala bingi nnyo naye kino in particular kyabadde n'ekyokuyiga kinene nnyo. Bayibuli eyogera ku mukyalo ono nga yalina ekikulukuto ng'amaze ennaku mmeka emyaka 12 ndowooza ekyokuyiga kino mukimanyi omukyalo ono era amaze emyaka emeka 14 yalamuuziremu kubanga omusajja alina vasi wababuuza nga temuddamu mujja kulanga ntondoka nga ngwa wali myaka 12 ng'omukyalo ono mulwadde nali ndwaddeko ku ndwadde eyanmalako ebbanga eddene nalwala erinnyo nerimalako omwaka mulamba omanye erinnyo amanyo ge Uganda ogamanyi liyinza okukuluma leero nga nja ddijjamu enkya ate bituuka enkya ate ne liwonamu noga ate kandireke naye erinnyo lyannumira omwaka mulamba naye omukyalo ono yali alwadde okumala emyaka 12 years ng'alwadde yali alwadde ekikulukuto sinza bagamba nti mmanyi bwe kiruma kuba sikirwalangako naye nsobola kuimagininga kiki yali ayitamu kubanga bw'olwala ekikulukuto kitegeeza ogenda kugwamu amazzi kitegeeza ogenda kubeeraawo nga wenna oli munafu ekyenkanidde awo kitegeeza nti ogenda kubanga oyinza okuba nga owunya so ekikulukuto kino kibi nnyo oba ebiseera balina parts zino always I don't know zino waliwo zino ez'omumalwaliro ennungi ennyo bayinza okuba tebazirina so omukyalo ono yalina ekizibu ekyenkanidde awo ate yagenda n'alwalira mu kiseera ekikyamu. Lwaki nkiyita ekiseera ekikyamu? Kubanga ekiseera ekyo mu Bayudaaya omuntu bwe yalwalanga gwabanga musango gwo bwe gwotubanga si musango gwo gwabakadde bo so wabeeranga n'ekikolimo tebyali nga byakulwala bulwazi bino Mukama ajja kukuwonya awo ojja kuba bulungi no balinanga okwebuuza lwaki walwadde si bino byakubeeraawo nti omuntu yalwadde bulwazi ne mumusiibula nedda gwabeeranga musango gwo it's your fault lwaki olwadde lwaki abala sibalwala gwe mukyala yekka n'abala weebali lwaki gwe wekka why in particular lwaki gwe y'abantu balwala ne balwalira ennaku 3 lwaki gwe olwalira 12 ebibuuzo bingi nnyo mwalimu ebibuuzibwako mulabye ebibuuzo omuntu n'afiirwa lwaga lwaki gwe omuntu nga talina baana lwaga lwaki gwe tozaala abala bafuna embuto ne bazijjamu n'abeera n'embuto 6-7 ng'azivaamu ng'azijjamu yekka nga yeyagalidde naye ng'onoonyeza omwana for years
toyina mwana oyo kitegeeza byewammwe si byewaffe wabula byewammwe. Lwaki? Okuzaala obuzaazi nakwo very simple. Buli muntu azaala naye gwe lwaki tozaala? So ebibuuzo bingi nnyo bitubuuzibwa mu bulamu bwaffe obwa bulijjo. Omuntu oyinza okuba tolina mulimu for years laga naye gwe lwaki tofuna mulimu? Emirimu mingi nnyo, lwaki togezaako mu metro, lwaki togezaako job center, lwaki tokola kibu? Abantu bafuna emirimu mingi nnyo, gwe lwaki gwe togufuna? It's your fault. Musango gwo lwaki gwe? Obanyi naawe nyini naawe n'otandika obyebuuza naye lwaki nze? Osanga abantu batuufu, maybe bayinza okubeera abatuufu, lwaki nze? Lwaki omukyalo ono alwala for 12 years nga tawona? Ayinza okuba nga si yali asose okulwala ekikulukuto, maybe abala bayinza okuba bawoneranga mu nnaku 5-6 maybe week, naye ye kumala emyaka 12 nga mulwadde. Kirina okumubagalinga bambi, alina okufaayo. Omukyalo ono bwe naadde ndaba ebintu bye bamwogerako mu bayibuli muno, nageza okwesanga tewali kye bamwogerako. Naye ngamba lwaki tebayogera ku history ye, naye ate ne boogera ku buwanguzi bwe. Ndowooza nti nonze bw'obanga oli wakucelebratinga buwanguzi bwange, kiba kirungi n'otegeera gye nva. Bw'oba oli wakunjajinga leero, kiba kirungi n'otegeera olugendo lwange gye nkola ki, lwe ntambudde. Abantu abasinga tujja no mu kyaki nga n'okuva obuva ewaka mu nnyumba ye nga yeewaliriza bwewaliriza, bw'ajja no mu kyaki ate ne tumujajinga, tetumanyi gy'avudde, tetumanyi lwaki azze. N'okujja ayinza okuba nga abadde tasobola na kujja, ayinza n'okuba nga yakedde nga yabisazizaamu, naye n'atuuka ku lunaku Ssabbiiti naga kanyimale gagenda ajja kusanga abooluganda, naye batuuka ne tumujajinga, tetumanyi wa gy'avudde. Kiba kirungi nnyo okutegeera history y'omuntu before nga tetunaakumujajinga oba nga tetunaakutandika kucelebratinga buwanguzi bwe. So omukyalo ono naadde njagala okutegeera biki ebimufaako, naye ekyokusaalirwa tewaliwo bimufaako, kubanga biyinza okuba nga tebyali byamaanyi. Ng'abantu abasinga wano we tuli, abasinga tetulina history ziri awo zoogerwako. Bwe batuuka okwogera muwulira naddala e Buganda, mu Baganda omuntu bw'atuuka n'ayogera ayagala ayogere nze Mukasa mutabani wa gundi, jjajja wange ye gundi, abantu bonna bawuliriza ne banyeenya n'emitwe. Jjajja wange ow'Egindi ng'alina olunyiriri luva kuno n'eri, bwe n'ojja n'oyogera yeeti limu yokka nga n'eryo lyennyini tosobola ddinyonnyola. Bakutunula ne bagamba bangi, era baagala omusajja omulala ayogere, bayita oli ayogye n'ayogera, bwe balonda obwa chairman at least baguweeko kwoli alina olunyiriri oluva kuno n'eri. Mwalaba ebipande pasta bye yatimba wano ng'olunyiriri luva eno paka eri. Bwe wabeerawo timekeeper nga mukyala Rosemary ajula namugamba ssebo oyinza okulekera amanya amaloja googera olw'eggulo, ng'amanya mangi nnyo, nva mu lunyiri lwa gundi, mu ssiga lya gundi, mu mutuba lwa gundi, byonna byonna ng'abimanyi. So that's how the world is. Ensi bwe tubwetambula, abantu baagala abantu abalina history. Bw'oba tolina history teryagala kukola ki? Kumanya ogenda kwogera ki? Benade tundi omukyalo ono nendowooza maybe yalina baneighbors, naye nga baneighbor bano bamuvaamu dda. Nendowooza ku bantu abatera okufiira ne Bungereza, omuntu n'afa okumala n'aba nga yafa dda, naye abantu ne bategeera after nga wayiseewo omwezi mulamba. Mulowooza taba na baneighbors? Naye what happens? Okumala mwezi mulamba, ate no sigamba nti waliwo abagenza okonkona n'ategeera nti omuntu yafudde, wabula bawulira bulizi kivundu. Kitegeeza nti omuntu singa abatavunze asobola n'okubeeramu okumala omwaka ng'abantu tebategedde nti yafadde.
ate ekyokusaalirwa ogenda mu phone book ye mu masimu g'alina ayinza n'okubanga alina nga n'amala amasimu gajjula mu ssimu n'agateeka ne mu katabo kitegeeza nti alina abantu baki bangi people are not bothered waliwo bakutuuka ne baba nga tebakyafaayo tebakyakulinako kintu kyonna oyo yaani ab'ekika bwe baba bakola enkuŋŋaana nga tebakyakubuulira nakubuulira bakubuulira byava mu lukiiko munaye mwaki twateesa nti tujja kukola bwetuti ne bwetuti kubanga bamanyi tolina mugaso ne bwe yandibaddewo ne bwe yanditegedde ate kikyali agenda okukyusa so omukyalo ono ndaba nga maybe yalina abaana naye nga n'abaana nabo bamuvaako dda ani abeera ne maama we nga mulwadde wa kikulukuto maybe omukyalo ono yalina famire gyavaamu kubanga sikiwa nti yeezaala yekka maybe yalina famire eno naye nga famire nayo yamuvaamu dda kubanga tebaagala muntu abaleetako lukongoolo nti oyo ye famire yagundi evaamu omukyala avaamu owekikulukuto so maybe omukyalo ono yalina omwami kubanga omwami ateeka okubanga yaliwo kubanga it was only 12 years kitegeeza wayinza okuba waaliwo omwami naye omwami naye agenda okulaba omuntu alwala olukonvuba n'amwabulira n'akola ki n'amuviira maybe omukyalo ono yalina church members kubanga mu Yudaaya abantu buli muntu yalina ekanisa abantu bakulanga nga balina amakanisa sibaali nga bakafiiri abantu bagenda mu makanisa era nga abantu bamanyi ebyawandiikibwa kubanga yali nnono yaabwe kati maybe omukyalo ono yalina ba church members ngaabo maybe at one point yali mu dinkoni maybe at one point omukyalo ono yali omu ku bantu abakulu mu church omwo naye olwalwala bonna ne bakola ki ne bamwabulira nga tebakyagala kumanya so omukyalo ono n'abeera ng'ali very isolated ng'ali yekka taliiko agamba ebyawandiikibwa abimanyi alina ba neighbors naye nga biringa ebitaliiwo naye lumu aba ali mu nnyumba ye oba yali atambula mu katale oba yali atambula ku street n'awulira eddoboozi bibakuba biseera bino maybe oyinza okugamba yasoma mu magazini oba yakola ki n'awulira nti waliwo omuntu omukulu agenda okujja mu kitundu amina n'awulira nti waliwo omuntu omukulu agenda okujja mu kitundu ye Yesu Kristo naga this time odutoka okubanga lwe lunaku lwange omukyalo yali atambudde mu malwaliro gonna yali akoze buli kimu ekisoboka kubanga bagamba nti erinnyo likuluma erinnyo bwe lyannumanga nga bayinza okuga bwe lyannumanga ennyo nga banga nuuna kuvu nga ndinuuna si nsonga oba nali mpulidde ani bwe liwonyeza nolwokuba nti koolo njala kuwona nga ndinuuna anti teekayo aspirin nga muteekayo so n'omukyalo ono ate kukuba nga yali agezezaako ebintu bingi nnyo she had tried everything and she had failed until this day omanyi waliwo olunaku lwokeera ng'owulira lwekyanjawulo ekize mu bulamu bwo mwali mulwiddeko olunaku olwo there must be something oba maybe yawulira bantu abaali bawonyezebwa emabegako ne bajja ne mugamba maybe waliwo omusajja maybe ayinza okuwonya era kuba akafaananyi ng'omukyalo ono ateeka okuba nga ali awuliddeko ku Yesu maybe somehow mu luvuuvuumo naye nga tamukakasa naye ku luno yali agenda mukakasa omukyalo ono nkuba akafaananyi ng'akola research ye ennaku ezo teyali ng'ennaku zino ennaku zino kyokola ogenda ku internet noteekamu erinnya buli kimu ne kijja ono either wagendanga n'obuuzanga abantu about that person oba wagendanga mu masinagogu n'ofuna scrolls n'otandika ogamba okay omuntu gwe mbuuza yaliwo mu AD biki n'ojjayo scroll y'ekyo n'okebera
nkuba akafaananyi ng'omukyalo ono agudde ku lunyiriro olugamba nti ono Yesu gwe twogerako ye lwazi olwazi ye jjinja ery'oku nsonda. Nkuba akafaananyi ng'omukyalo ono asomye ekigambo ekigamba nti ye mulokozi waffe. Nkuba akafaananyi nti omukyalo ono asomye olunyiriro olugamba nti ye muzabbibu ogw'amazima. Nkuba akafaananyi ng'omukyalo ono agenze mu lunyiriro mu Isaaya awagamba nti ye Emmanuel, Katonda ali naffe. Nkuba akafaananyi ng'omukyalo ono asomye olunyiriro olugamba nti Yesu ye kkubo n'amazima naki. Nkuba akafaananyi ng'omukyalo ono asomye olunyiriro olugamba nti ye kabaka w'abakabaka. Naye ndowoozaamu omukyalo ono nti bwe yasoma ebintu bino byonna tebyakola nnyo meaning kubanga yali abimanyi sibyali bipya nnyo kubanga yali mukyala ng'agenda mu church tebyali biki bipya byebintu byali awulidde. Naye ku lunaku luno yali alina okukola ekyenjawulo. Ebintu bino okubeera okukola amakulu yalina okukola kiki ekyenjawulo. Nkuba akafaananyi ng'omukyalo ono alowooza I'll start again, nja kutandika buto. Nkuba akafaananyi nga omukyalo ono atuuse ku lunyiriro olugamba nti Yesu ono ye Katonda w'abajjajja baffe. Naye for 12 years ebigambo ebyo byaliwo, but they did not help her until this day when she thought nti olwaleero Katonda ono alina okuba Katonda wange. Okukola amakulu okujjako nga ntegedde nti Yesu Katonda wange, Yesu wange, he is my Lord, he is my Savior. Buli awali agamba nti Katonda waffe, nti Katonda wange, nti ye Alpha ne Omega, nti ye kutandika kw'obulamu bwaffe, buli kimu ye yateekawo nze. Daga maybe ku luno bijja kukola ki enjawulo. Ate nga mukyalo ono yali mutuufu. Baganda bange abooluganda abaagalwa, ebiseera ebisinga tugenda ne tufuna obuzibu mu makanisa gaffe nti ekkanisa tetutera kulowooza nti yaffe. Kakinyonyole bwe nti abantu abaagenda mu masomero ne bakyukira eyo nagenda e Bugema ne batubatiza n'enfuuka omu Advent, and that was it. Then abalala basisinkana bakyala, era mukyala wange gwe nanti omukyala gwe nawasa ye mu Advent. Anti nze bazadde bange banzaala ndi muki mu Advent. So it's not your church, wabula y'abazadde bo. Ekkanisa eno yasomero gye wasomera. Ekkanisa eno ya girlfriend wo. Si yo gwe ng'omuntu nga gwe nga nze. Kankinyonyole bwe nti kanyongera okukinyola. Ekkanisa oba ogenda mu ggulu tekiringa nga bw'olaba visa z'e Bungereza nti bw'owasa omu British naawe okola ki? Temukitegedde, temukiwulidde nti bw'owasa omu British naawe okola ki? Nti bw'ozaala abaana ng'olina ebipapula n'abaana bakola ki? Okugenda mu ggulu si bwe kitwe kiri. Mwami Kawuma, olwokuba mukyala we ye musabi w'ekyaki eyo, ekyo tekikola ki? Tekikuyamba. Gwe kennyini omukyala ono kye yategeera nti olwokuba nti Katonda ono yaliwo Katonda w'abajjajja bange, ekyo tekyamponya bulwadde for 12 years. Nasigala mpisibwamu amaaso, nasigala ngobebwa mu kanisa, nasigala nkolebwa buli kimu. Okujjako leero lwafuuse Katonda wange, ekyenjawulo kirina okukolebwa. Amiina. Okujjako nga Katonda afuuse Katonda waffe. Okugenda mu ggulu kubeera ng'omuntu bw'akuyamba okufuna ebipapula, wakuyamba okujja e Uganda n'akuleeta e Bungereza. Okufuna ebipapula olina kubyegoberako gwe kennyini. Togenda gendera ku visa ya mulala. Nti eyamujja yajja omwana we Uganda anti alina ebipapula, kati n'omwana bagenda muteeka ku bipapula bya gundi. Ebya Katonda tebiri bwe bityo. Tolina ebipapula bya gundi by'ogenda genderako.
ne bwaba mukristaayo atya togenda gendera ku bipapula bye ogenda gendera ku bibyo wekka. So n'omukyalo ono kyali kirina omuyingira nga tannakola kintu kirala kyonna, yali alina okutegeera yali ye kennyini, kubanga bajjajjabe omukyalo ono ndaba ng'ava mu lunyiri lw'aba Dawudi, era nga ne Bayibuli egamba Katonda w'abajjajjaabo eyabajja mu nsi eya Misiri. Omukyalo yali tatugangako Misiri, yali alina okubeera Katonda we asobole okukyusa obulamu bwe. Naffe bwe tuba twagala Katonda okukola ekyenjawulo mu bulamu bwaffe, alina okuba first okubeera Katonda waffe ffe nga nze, nga si wa mukyala wange, si wa abaana bange, wabula wange, okusobola okukola ekyenjawulo mu bulamu bwange. Mwalaba omuto ogugamba wano nti anawasa omugole akola ki? Tagenda kutwala abo abalowooza nti bagenda ku viza z'abalala. Alina kubeera wo personal God, one on one with Jesus, gwe kennyini gwe. Waliwo muganda wange Andrew lumu yayogera ekigambo. Andrew nja kwogera kino togamba nti ndi wa Lugamba. Naye abatamanyi Andrew abeera wali mukwano gwa Fiona. Naye Andrew lumu yali ayogera bw'ati, yayogera ekigambo kino ayinza okuba yali asaaga naye nze nakintwala mu mutima. Yagamba bw'ati, kuba Andrew yabeeranga mu Badiventi ng'atambula eno ng'atambula eno. Abadiventi abamanyi nnyo, si bapya nnyo, naye nga tajjangako mu kyaki. Naye ng'abeera ababuuza ba Richmond baani, naye bwe mugenda mutya ku kyaki ne musiibayo okuva ku makya paka saa 12 ng'abyewuunya, temulina byakola. Era olunaku lwe yajja mu kyaki okutuuka saawa 7 ng'alaba obudde bugaanye, saawa 7 nnyingi nnyo. Era omubulizi ogenda okuwulira mu mubulizi tamala, ng'alaba ebintu byekulula bwekuluzi. Naye lumu yagamba awo ekigambo, yagamba nti naye kaakati leero bagobawo mugobe wano. Andrew y'omu ku basemba wano. Tekyali ddiini ya mukwano gwe, wabula yafuuka ddiini ye. So baganda bange abaagalwa, eddiini erina kubeera bw'etyo muffe, nebeera yiyo, bakuyambako okuyambye okukuleeta, naye erina kubeera yiyo. Omukyalo ono kyeyategeera ekirala nti ne bw'ogenda obugenzi n'otuula mu kkanisa, ekyo nakyo tekikola ki? Tekimala. Kuba omukyalo ono yajjanga mu kyaki, naye enkuba akafaananyi ng'omukyalo ono mu kyaki babatuuza eri emabega, kubanga awunya bambi ate nga tobasaasira. Kuba singa bakuleetera omuntu n'atuula no ng'awunya n'enjiri ne beba enjiri yaani, oyinza obutagiwuliriza gimalako. So nkuba akafaananyi nga baba alinga abalwadde balina akafo kaabwe ke babateekamu, kubanga bo mu nsi eno okugamba okubeera omulwadde kyalinga kibi, si kulwanga okontaminatinga abantu abalala. So balina okuteeka mu kayumbako mu kasengeko gobeereeyo ne sitaaniwo. So omukyalo ono ndaba nga ate kubanga yakizuula nti ne bw'ogenda obugenzi kyali tekimala. Waliwo olunyiriri oluli mu Yokaana lwe twasomye, Yokaana essuula ey'okutaano. Mu Yokaana essuula ey'okutaano eyo ennyonnyola ku musajja mumumanyi bulungi nnyo eyali eyagongobala, eyali omulema, eyakeeranga ku makya n'atuulanga ku kidiba. Waliwo ekidiba ekyalinga mu Yerusaalemi. Ekidiba kino baakituulangako abantu, amazzi bwe gaabimbanga, omuntu yasookanga okubuuka n'agwayo ng'awonyezebwa. Naye omusajja ono yali alwadde okumala emyaka 38. Yali mulwadde okumala emyaka 38. Naye waliwo olunyiriri lw'enjagala, ekigambo kyenjagala. Waliwo ekigambo ekyenjagala ekiri mu lunyiriri mwami ono lwe yatusomedde mu Yokaana essuula ey'okutaano olunyiriri olw'omukaaga. Oba aliwo omuntu ayinza okulusomera. Yesu bwe yalaba oyo ng'agalamidde n'ategeera nga yakamala ennaku nnyingi.
Yesu bwe yalaba oyo ng'agalamidde n'ategeera nti yakamala ennaku ki nyingi. Weebale nnyo. Omulooza lwaki yamubuuza ekibuuzo ekyo? Nga mbuuza ku bantu abafumbo, obufumbo buli obwedda obw'e Uganda. Omukyala bw'ajja n'akubuuza nti mwami walidde onoolya, nkiwa nti wabeerawo omutawaana. Wanaabye edda? Onoonaaba? Ebibuuzo ebyo tebaabibuuzanga bakyabaami. Okugyako ebyo ennaku zino microwave enjala ekuluma genda olye. Ate oteeka mu lubuto lwani. In fact tebeetaaga nakubuuza. Enjala ekuluma? Genda weerabirire. Naye ebiseera ng'omukyala tasobola kubuuza mwana onoolya, osimanya onoonaaba, wanaabye edda? Nga omanya obufumbo buno bulimu ki? Ebizibu. So ne Yesu naye bwe yabuuza omukyala ono nti yabuuza omwami ono nti oyagala okuwona? Nze kintu kino nkiraba bwe nti omusajja ono ate kuba yalina Yesu yamulabamu ekyejo. Kubanga for 38 years ate kubanga omusajja ono yajjangawo emirundi mingi. Naye omusajja weebuuza ekikujja ewammwe n'otuuka ku mazzi kwennyini, naye okuva obubi ku mazzi okugwa wali ne kikulema. N'otambula okuva ewammwe naye n'otuuka wano n'obeera awo n'olinda omuntu akukole ki? Abaakujja eri ewammwe tebasobola kukuyambira ddala bakusuulemu. Kugamba Yesu mu ngeri endala kye yali amubuuza, kiki oyagala wano wajja kukola ki? Oyagala kuwona? Oyinza okuba nga olina ddiiru z'endala. Era naye bwe baamubuuza omanyi bye yaddamu? Teyagamba mbu ye njagala okuwona. Nedda omanyi bwe njagala okuyimirira okugenda okugwamu ate abantu nga bansookayo. Alimu excuses. Tasobola gamba nti ye mukama wange njagala okukola ki? Okuwona. Gwe muto gw'ekyokuyiga kwange gwe nalonze olwaleero, mwagala okugenda mu ggulu. Kibuuzo kiringa ekyangu. Era omuntu ayinza okugamba neeroza lwaki mbadde mu Kulisaayo okumala emyaka 2 naye nga saalagenda mu ggulu. Kibuuzo kyangu nnyo. Kye kibuuzo esi kyabuuza omwami ono. Oyagala okuwona? Nze ndabanga atabiriiko. Okujjako nga twebuuzizza kinoomu ffenna abali wano leero twagala okugenda mu ggulu. Otherwise ono omugole gwe baatugamba wiiki 3 eziwedde agenda kujja nga tetuliiwo. Tulina okuba nga Yesu tumufudde Yesu waffe. Omupasita bwe yali atuwa bukando teyagamba nti kano kakando kankawe kamu kakole family ennamba, buli omu yamuwa kakando ke. Kitegeeza it's your responsibility. Buvunaanyizibwa bwo kusalawo kwo kwagala kwo okugenda mu ggulu. Togenda kuyambibwako muntu mulala. N'okujja obugizi wano mu kkanisa nakyo tekigenda kukola ki? Kumala. Okujjako ng'okedde ku makya n'oweebuuza gwe kennyini njagala okugenda mu ggulu. Ebintu bino mbirimu oba si biriimu? Yesu kyabuuza omusajja ono, oyagala okuwonyezebwa? Kubanga yamulabanga atabiriiko. Era yamugamba bugambi, sula ekitanda kyokole ki? Otambule. Ayinza n'okuba nga omusajja ono yali already yawonyezebwa nadda naye nga takimanyi. Kubanga obwongo bumugamba okyali mu ki? Mulwadde. So omukyala ono yalina okukola research ku bintu, engeri gy'agenda okumiitingamu Katonda Yesu ono. Kubanga yalowooza mundaye nti njala genda njogereko ne Yesu. Kubanga Yesu agamba ate kubanga yasoma olunyiro olugamba nti mujje eno gyendi mmwe n'abakooye n'abakola ki? Abatitowereddwa, abalina emigugu mwenna mujje tikuliraawo wenkola ki? Wendi. Ate kubanga omukyalo ne yabisoma. So yalowooza for the first time agenda kufuna omuntu gwayogerako naye one on one. Mujeno gyendi mmwe n'abakooye nange naakola ki? Yalowooza nti omukyalo yalowooza nti ono Yesu afaayo okusinga abantu abalala, bakabona abalala yalabye. Era Yesu addamu okusaba kwaffe kubanga ganze kubona amazima n'obulamu.
era nfaayo and I know you nkumanyi buli mutwali wano. So mu ngeri y'enjawulo omukyalo ono yategera Yesu mu ngeri eri different kyali amanyi okubijja ku byabajjajjaabe. Nzijukiramu bw'ayogera ku Yesu okuba nti afaayo, nzijukira bwe nali nzija ku Heathrow Airport kinasooka okwewunyaza enzigi nave Uganda ng'enzigi omala kulubbula luliko ekinyolo naye bw'otuuka ku Heathrow Airport otambula butambuzi all you have to do is to ng'ofuluma bufulumi ng'oluggi lukola ki? Kitegeeza oluggi luyina sensors waggulu. Tewetaaga dugamba, tewetaaga dukwatako, wabula sensors ziri zikulaba ne zitegeera nti okola ki? Wabula ky'olina okukola kuyitawo buyisi. So n'ebizibu byaffe bwe tubitwala ewa Yesu kyetulina okukola okumanya nti birina sensors. Yesu alinga sensors. Before even we ask for anything, Katonda aba akola ki? Aba akimanyi. Kyetulina okukola kugenda wa? Tetwetaaga kugulawo na luggi. Nyimiridde ku luggi nkonkona. Omuntu yenna bw'awulira eddoboozi lyange n'akola ki? Kugamba ebintu byakyuka nti even tolina na locks ziweetaaga. All you have to do is genda bugenzi. Sensors zo zijja kukulaba zikole ki? Zigulewo. Twetawaanyiza bwere n'ogamba nja kunoonya ebisumuluzo, nja kunoonya locks ezigula wano. Naye ng'oluggi olwedde lulikola ki? Bwe kyolina okukola kuyitawo buki? Buyisi. So omukyalo yalina okukola ebintu bingi nnyo. Bw'atuukayo kino kye yalaba. First of all, omukyalo yalina okutambula for 30 miles. Miles 3. Mukyala yaggweddemu amazzi, omukyala mukoowu, abadde alwadde for 12 years, naye yalina okutambula okumala miles 3 atuukeyo. Bw'atuukayo kino kye yasanga. Nkuba akafaananyi ng'ayingira mu mulyango E. Kumbe mukyala wattu mulyango E guyitamu bakungu bokka. Kubanga mujjukira awabeeranga Yesu abantu ababuuzanga ebibuuzo baalinga bakabona abalangira be babuuza ebibuuzo kubanga be bafuna ebifo ebyawa ebyokumwanjo era balina okubaako we bayitira byabeerangamu order terowooza nti mwajjanga buzibwe muti ate bibaabeerangamu nekibooko tebabatereeza na microphones bannaye mwetereeze mwefuge no sajja bava eri n'ebigo bwa nga bakuba. So omukyalo ono yatuukira mu mulyango nti munnaye guno omulyango gw'abakungu bokka ne bapastors bokka nti bannaye munnyambe nti okujja ng'oli mukyala waani wa pastor, oli mukyala wa Musumba, oli mukyala wa Kalemeera wa Musumba Kalemeera, oli muzaana nti weeyongereyo ku mulyango B. Bambi mukyala wattu nkuba akafaananyi nga atambula mpola atambudde for 30 miles yakedde ku makya tanalya akantu konna ogwo omulyango n'aguvaako naye n'abuuza naye Yesu ddala wano waagenda okubeera nti ye waagenda okubeera naye gezaako ku mulyango omulala. N'agenda ku mulyango omulala n'amubuuza oli mukyala wa mukadde, oli mukadde gwe mukyala wa Kawuma, mwami Kawuma mukadde Kawuma nti asiyenze nti okay weeyongereyo. Nagenda ng'atambula emyango gyonna n'agituukako. Naye omukyalo ono olw'okuba nti yali avudde ewaka ng'amanyi tajjiridde. Yali tajjiridde bano abantu abali mu kwogera naye. Yali tazze kubala nnamba y'abantu abazze kulaba Yesu. Yali tazze kulya nga bano abantu bebagamba nti bajja mu kibiina ekinene Yesu n'abagabula. No, si ekyali kireese omukyalo ono. Omukyalo ono yali azze kusinkana Yesu. Yali tagenda kujja maaso ge ku Yesu agateeke ku kintu ekirala. Newankubadde nga bagenda mustopinga batya, newankubadde nga bagenda mulemesa. Literally abantu sometimes abantu bamanyina okukukwata bakuziyize. Naye bw'oba omanyi kye wakkiriza, you persist until you reach there. So omukyalo ono nkuba akafaananyi ng'agenze ku mulyango gw'abapoloojo. Ne bw'atuukayo bambi nawo nga waliwo agasajja ag'amaanyi bamusindika bamuzze eno bamuzze eri. Naga naye nkole ki ngezezaako byonna nvudde waffe wala nnyo. Abantu ku kyalo bonna bakitegedde nti omukyala agenze kuwonyezebwa. Maybe bagamba tunaaba tuwonyeeko
naye n'alowooza engeri gy'agenda okuddayo abagambe nti ate saawonyezebwa nala nga kiruma naga ne bwe banaakola ki yalina okukola plan B kati plan A n'agivaako plan A yali yakuwogera ne Yesu amubuulire emyaka gy'amaze nga mulwadde amubuulire ebizibu by'ayitamu kubanga agambye nze bwe mujja ewange mufuna emirembe kugamba amubuulire buli kimu kyayiseemu lwaki yalwala lwaki atuusaawo nadda ku plan B naga plan B ne bwe naakwata obukwasi ku kyambalo kye nja kuwonyezebwa naye nteeka okutuukayo abooluganda wali ofunyeko ku maanyi bwe gatyo ne bwe kinaba ki nja kikola I'll do it. Omukyala ono bw'ati bwe yali amaliridde nkuba kafaananyi ng'atunudde mu maaso g'omusajja omusirikale yakugeti naga musajja gwe singa obadde otegedde gyenva singa otegedde miles zentambudde singa otegedde obuzibu bwempitamu singa otegedde okuŋoolebwa kwembeerako ku kyalo singa kale otegedde abantu engeri gye bankaasinze for all these years wandibadde ondeka nengenda nendaba Yesu. So many times tubeera ne members mu church muno ne tulaba member week sabiti neyitako ne sabiti endala naye nga tetulabanga na kusimayo ye naye nga kufenna tekuli n'omu yali amutuukiridde mubuuza naye mukyala gwe kiki member ono abataze mu church kubeera mu social gatherings social classes all she wants is someone to talk to her someone to tell her nti Yesu akwagala Yesu afaayo tofaayo ojja kuba bulungi member ono n'agezaako mu church endala n'agendako maybe n'agendako emikyamu bwatuukayo ng'ate kirala ate member n'avaako mu emikyamu n'agendako Beckton bwatuuka Beckton ng'ate nawo ati kirala bambi n'asalawo abeereko ewakaawo ng'awulira bamembers mu kifo ky'omu just omuntu okumukwata ku kibegabega amugambe tofaayo nyinza okuba nga simanyi ky'oyitamu naye mpulira okunyolwako era nkimanyi nti Yesu akufaako just ebigambo ebyo byokka. How I wish every now and then tusobola bigamba bamembers baffe naye what we do twaniriza abantu abakungu abo abali mu klasi zaffe abali mu njogera zaffe betusobola okunywera ab'emboozi zaffe bali betutasobola tetubaze ebbali naye nga titugenda nabo mu ggulu nkuba kafaananyi nga omukyala ono alowooza kikyagenda okukola bano be bantu abandi badde bamwaniriza abandi badde bamuwa akatebe n'omugamba mukwano otambudde nnyo oyise mu bizibu bingi for 12 years you've been suffering naye leero wummula kubanga ekifo kyozeemu kifo kyo oze mu kifo kituufu naye bw'atuukayo ne bamugoba wano wagenda kuyitawo bakabona anedda wano wagenda kutuulawo bakadde anedda wano wagenda kutuulawo baleevi anedda wano wagenda kutuulawo balala naga what shall I do kikyemba nkola n'olwokuba omukyalo ono yali amanyi kiyakkiriza yali amanyi ekimuleese yamanya nti si kujja buzi kubeera ku mukolo guli ekigenda omuwonya she had to do something ekinsanyusa mu lunyiriri Mako essuula ey'okutaano mu lunyiriri olwasatu kino kyekinzizaamu amaanyi abooluganda nti omukyala ono n'akunukkiriza n'ayita mu bantu nkiwa nti n'abantu be yayitamu baali tebamukkiriza kubayitamu wala bwe yakunukkiriza n'awaguza n'ayita mu bantu n'abatuukako n'akwata ku kyambalo kya Yesu era olwakwata ku kyambalo kya Yesu nkuba akafaananyi nga buli kimu kikoze eki kiteredde n'awulira essanyu erya bulijjo n'atandika okujaguza n'atandika okwesiima n'atandika okuyimba n'awogerera waggulu n'agamba nti nze mponye kubanga yali atuuse ku ekyo kye yali akola ki kyeyafaayo ba Yesu abitegedde oba tabitegedde wabula ye kyeyafaayo nti akoze eki awonye
ate ekinyongeredde okunsanyusiza ddala nti Yesu bw'ategeera nti tumukoowodde tatula butuuzaawo. Ekyo kyekisinga ate okunsanyusiza ddala. Omukyala bw'akwata ku Yesu yawulira nga waliwo ekimuvuddemu. Bwe tutwala okusaba kwaffe eri Yesu afaayo. Tatuula butuuzaawo kubanga atufaako era ategeera nti waliwo ekyenjawulo ekikoleddwa. Yesu n'abuuza waliwo ekyenjawulo ekikoleddwa. Naye be bano abantu abatuula okumpi ne Yesu, omanyi baamugamba tewali. Yesu abantu bangi bakukoonyeeko, kati gw'otegedde otya nti waliwo atakukoonyeeko ow'enjawulo? Beba abantu betutuula nabo mu kkanisa, bwe bakulaba ng'osukulumyemu nga ogamba nti nze sijja kulya kino, sijja kunywa kino, sijja kwambala bweti, nga bagamba gw'olabika olikoyo kiki? Maama oleese olugezigezi, ffe tumaze mu kkanisa emyaka 3, gwe wakagiyingiramu olinganga gwe jjajja waayo. Togenda kunywa ku kino, ffe tunywa bwe tuki. Ivi bwe nno ng'onojja nalwo. Bannaye abooluganda temufaayo ng'abantu babagamba bwe muti, kubanga mumanye kye mwakkiriza. Togenda genda na muntu yenna mu ggulu, togenda genda ku visa ya muntu. Abantu always bagenda tuŋoola, tebagenda tukkiriza mu bye twogera, wabula nywerera ku mazima ge wakkiriza. Tulina fundamentals mu church zinywerereko, bwe bazikubira ezo tokkiriza muntu kujja zikunyonyola ate mu kasonda. Kubanga eri abalala bamaze mu church okumala abajja mu church basaba buli kaseera, naye balungi nnyo mu interpretinga fundamentals za church. Mukadde Nasimbwa bw'ayigiriza kino, bo baagala bakiddemu bakikunyonyole bulungi nga bwe kyandibadde kirina okuba. Tobakkiriza, nywerera ku kiwakkiriza. Ffenna tumanyi lwaki twajja wano. Tugenda mu series kyembasaba abooluganda ne bannyinaze, tukkirize tunywerere ku ekyo kye twakkiriza. Y'ensonga lwaki baleeta ebintu bino, si kubisomesa abantu abatabimanyi, wabula naffe ababimanyi bituyamba. Tulina okunywerera ku ekyo kye twakkiriza. Ekinsanyusa nti Yesu gwe tukolera ebyo byonna, Yesu afaayo. Era buli wabeerawo ekikoleddwa, Yesu ategeera something kiwaliwo ekize mu bulamu bwange. Kyekisinga okunsanyusa ekyo. Abantu ne baneebuzaabuza batya abakwetoolodde, bwenywerera ku mazima. Abantu ne banaakola batya nga beefuula nti bo bamanyi okusinga, bo be bamanyi ebifo by'abano, bo be bamanyi ebifo by'abali, bwenywerera ku kyewakkiriza. Omugole anaawasa omugole bw'anajja, ffenna atusange ettabaazi zaffe zikola ki? Nga zaaka. Era agambe nti mwebale nnyo, mwanindirira, mwebale kukolerera byonna mwakolera empeera yammwe ki? Yiino akuwa empeera, naye tagenda kuwa mpeera ng'oli mu kulowooza by'abalala. Agenda kuwa empeera ng'ogikoleredde. Egenda kuba yiyo kubanga ojja kuba ostruggolinze okuwa empeera eyo. Nga maliza abooluganda, waliwo ebiseera bye tubeeraawo nga tunoonya essuubi, ng'essuubi libuze, nga tetulina wala we tuyinza kujja ssuubi. Naye njala mukitegeerebwa okuva n'olwaleero nti eri omuntu afaayo ku bulamu bwaffe. Bwe tutwala ebibi byaffe, bwe tutwala emigugu gyaffe gyali, ye w'amazima era mweteefeteefu okugitutikkula. Kubanga agamba mujje gyendi, mwe mwenna abakooye abazitooleddwa, nja bawummuza. Ekintu kibe yalakyogera nkiwa nti kyava ku mutima gwe, era yakulina, yalina gwe n'oli na buli muntu yenna ali wano yamulina ku birowoozo. Tuyinza okugwamu amaanyi, tuyinza okukenentererwa, tuyinza okuwulira nga tetukyali mu kintu, nga tulinga abantu abatali ba bulijjo, nga tetukyajja na mu society ne mu church nga tetujjaamu. Naye Yesu akumanyi era obeera ku mutima gwe, era afaayo naawe bw'obanga onyolwa, takulekeredde.
Okusaba kwange mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe.